Directorate of Industrial Training nga kyekitongole ekivunaanyizibwa ku bigezo by'amatendekero g'ebyemikono kifulumizza ebyavudde mu bigezo ebyakolebwa mu gw'omwenda omwaka oguwedde n'ogwokusatu omwaka guno. Omukolo gubadde kuwuuma Conference Hall e Lugogo nga gwetabiddwako abayizi, abasomesa n'abakungu okuva mu Minisita y'ebyenjigiriza ng'omugenyi omukulu abadde Minisita w'ebyenjigiriza Minisita Alupo. A total of 2,633 candidates were successful. This is 99.3% out of the total 2,834. Akuliye ekitongole kya DT Ethero Kyobe asomedde minisita ebyavudde mu bigezo bino ng'omugatte gw'abayizi emitwalo 20,338 abawandiikibwa okuva mu bifo 683 omwaka guno, ate ng'omugatte gw'abayizi omutwalo 15,198 be bawandiikibwa okuva mu bifo 354 mu mwaka gwa 2014-2015 era ng'abayizi emyaka gino bazze bayite waggulu ng'ebitundu 93 ku buli 100 bayita kye bagamba nti kiva kuba nti amatendekero gano gabawa abaana bye balowooza nti bategese bulungi. Neziyitamu abayizi baffe betugezesa essomero ligenda tuyitanga liyigiriza nga balabye nti abaana baabwe basobola ne balyoka batuyita okugezesa. Ayongeddeko nti ku bano ebitundu 57.5 ku buli 100 bawala ate nga 42.5 balenzi, nga kino kiraga nti abawala bangi okusinga abalenzi abeetanidde emisomo gy'ebyemikono. Kyo bagambye nti amatendekero gawandiisa abaana bangi wabula nga bakola ebigezo bino babeera batono, nga ku mulundi guno abayizi 14 ku buli 100 bawandiikibwa wabula nga tebalabikako okukola bigezo, era nga bano wasinzidde n'asaba gavumenti okubafunira ekyuma ekikola certificate babeere nga abakoze ebigezo babawerawo ebiwandiiko byabwe. Twetaaga okukuba certificates era twetaaga printer eyo ennene obulungi eneesobola okugamba nti kakati nfulumizza ebigezo by'abaana emitwalo 2 nsobodde okuba certificates nazo bifulumya nembawerawo certificates ezo. Asabye abazadde okujjumbira okutwala abaana mu matendekero g'ebyemikono okujjawo endowooza y'okuba nti abagudde bye bagettanira. Bw'oba ng'olina ky'osobola okwekolera tojja kulinda muntu mulala kuwa mulimu, osobola okutandikirawo akantuko nekakubeezaawo. Oluvannyuma ssentebe w'akakiiko akafuzi aka DT Dr. Joseph Muvawala akwasiza minisita ebyavudde mu bigezo bino. Also have the honor again to present to you level 2 UVQF for the candidates of 2015. Minisita Minisita Alupo bw'abadde ayogerako gye bali ategeeza nti gavumenti ekola butaweera okulaba ng'ebitongole bino byongerawamu amaanyi okusomesa abavubuka abasobola okwetandikirawo emirimu okumalawo ebbula ly'emirimu mu ggwanga nga kye kimu ku biruubirirwa bya gavumenti eriko. The most important is that we want to address the challenge of unemployment. Regardless of how we do it, the objective is one. Like you are a Christian, when you get people saying Oluvannyuma alangiridde okufulumizibwa kw'ebigezo bino mu butongole. Ismail Nsubuga yakusakidde Green ku lwa Bukedde TV.